Munatusonyiwako lwekyo kibuuseeko naye tukyagenda mu maaso tugenda kusoma Matayo 27:62 kutuuka 64. On the next day, which followed the day of preparation, the chief priests and Pharisees gathered to Pilate, saying, Sir, we remember, while he was still alive, how that deceiver said, After 3 days I will rise. Therefore command that the tomb be made secure until the 3rd day, lest his disciples come by night and steal him away. And he said to the people, He has risen from the dead. So the last deception will be worse than the first. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Olaba nti omuntu yali afudde naye nga bakyamuliko emipango emibi. Point eyo gitegedde. Afudde naye bakyamuliko emipango emibi. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kugamba njagala kulaga nti ne bagamba bateekeko siiru ne ku ntaanaye abayigiza baleme kujja bateekewo n'abakuumi abayigizibwa okumuba bwe banaamuba bajja kumanya nti kituukiridde nti azuukidde nti ate ekyo bwe kibinaabeerawo kijja kutegeeza nti kati Yesu agenda kuba wa mutaawaana nnyo okusinga n'okusooka ku kibadde. Abantu bakulumiriza, abantu bakunoonyaako, balina be bakupangira. Bwe bakuteekako kino ne balaba nga tekiwedde bapanga n'ekirala. Bwe bakuteeka mu kkomera kati banoonya n'emisango emirala. Bwe bakuteeka mu kkomera banoonya n'okubenya ennyumba yo. Bwe bakuteeka mu kkomera baba baagala kutwala mukyala wo. Bwe bakuteeka mu kkomera baba baagala kutwala kibanja kyo. Bakola buli kisoboka kyonna. Amina. Kati ekirala, the importance of resurrection, ebyawandiikibwa byatuukirira. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bw'okisanga mu Isaiah 5:3. Mukama waffe yeebazibwe. Isaiah 5:3. Isaiah 5:3 kuva ku 10 mpaka 12. Tuli kumpi kumaliriza tufune ebibuuzo bitonotono. Munaakusonyiwa olwa network. 53:10-12. Yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. When you make his soul an offering for sin, he shall see his seed. He shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. He shall see the labor of his soul and be satisfied. By his knowledge, my righteous servant shall justify many, for he shall bear the iniquities. Therefore I divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death. And he was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many, and made intercession for the transgressors. Mukama waffe yeebazibwe. Kati kyatuyamba nnyo nti Yesu n'azuukira ebyawandiikibwa bituukirire. Kino kiri mu Isaiah 400 years. Nga Yesu tanaba kufa, tanaba na kuzaalibwa. Kyayogerebwa, ebyawandiikibwa ne bituukirira. Kyova agamba nti bwe bamuwa omwenge mu kifo ky'amazzi n'agamba it's finished. Fo ebyawandiikibwa biweddeyo. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Tusanga mu true gospel. Kati due to his resurrection, okuzuukira kwe twafuna true gospel. Omuntu oyogera nga tolina kyokola ki? Kyotya. Lwakuba mulimu abaweereza abakatonda bakozeseza ne basabira abantu ne bazuukira. So okuzuukira ku mulokole kiri nnomo. Mukama waffe yeebazibwe. So kikyeŋŋamba nti ne gospel tuwogera nga tulina amaanyi, tuwogera nga tulina we tubeesinga. Naye singa tekyali nti yazuukira tekyanditwanguwidde. Ekyo tukisangawa mu 1 Corinthians chapter 15 1-4. 1 Corinthians chapter 15 1-4. Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received, and in which you stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preached to you, unless you believed in vain. For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures. So ebyawandiikibwa bali tugambye nti byatuukirira, ate ne wano ne tufuna true gospel. Omusajja akugambye bye nafuna nange bye nadelivaringa mu mmwe.
naffe saawa eno kye twogera ki twagala tudelivaring ekyo kyennyini ekyo twafuna nti enjiri ya mazima enjiri ya bwesimbu kwabo bonna abagifuna mugenda kufuna obulamu obutagwawo. Amen. Mbadde nkyayogerako nti kyatuleetera obumu wakati waffe ne Mukama waffe ne Katonda ne Mwoyo Mutukuvu. Bw'osoma mu Yokaana 17:21 kigamba kitya? Munatusonyiwa netiwaaka ekyuma kibuuseeko pu. Waliwo Mukama kyali mu kuterenkanya saawa yonna ebyuma bijja kutereera nga tebikyavaako, layiti ejja kuba nnungi. Kyova olaba n'omukutu we tubadde tuyisizza okulaba ng'ebigambo biyitawo bwe biti, ennamba z'amasimu amanya gaffe tetugikozeseza olwa layiti yaayo yo kamera yaayo tesapootinga nnyo, so yagala ebitangaala by'amaanyi, naye ebitangaala bye twetaagisa I think mu ssente za Uganda biyinza kumalako emitwalo nga 6 lwaka twagala ebitaala 3 isn't it? 6 eza Uganda minus plus ze 12,500. So katubale 6 za Uganda buli omu yenna kakitegeera awo 6 za Uganda yamataala twagala muza okulaba nga ekitangaala kivaayo bulungi. Ekyokulabirako layiti esooka erina kujja neba ng'endi sayidi ya wano, layiti ey'okubiri ejja nemubeera sayidi ya wano, layiti ey'okusatu netuva mu maaso bweti kusinziira nga bwe batunyonyodde. Kati awo layiti ezo esatu buli yemeba ku mitwalo 2 zokka. Uganda egamba 200,000 shillings only. So saagala kumenya amateeka ga ssente za Uganda, emitwalo 2 gyokka kitaala kimu, emitwalo 6 zokka bitaala 3. Naye tumanyi Katonda agenda nga bwali mwesigwa tugenda bifuna mangu. Waliwo n'ebyuma ebirala byetaagisa naye kati etaala for now. Otusomeddeyo egambye etya? Tuli ku Yokaana 17:21 obumu okuzuukira kwa Yesu kwe bwaleeta mu bulamu bwaffe. John 17:21, that they all may be one, as you, Father, are in me, and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. Mukama waffe yeebazibwe. So ekyo nakyo twakiwangula tuba kimu nga Yesu bwali kimu ne taata we. Kati mathematics ya Yesu eri bweti, ye ne taata we n'Omwoyo Omutukuvu bali kimu. 1 + 1 + 1 is 1. Ate bw'ogattako ffe abakkiriza naffe 1, that is kitaffe, 2 kitaffe Katonda Omwana awo n'abawomu Katonda Mwoyo Omutukuvu n'abawomu still, n'abantu abali babakkiriza message y'omusalaba ne balokoka. So bano abana ffe tugamba 1 + 1 2, 2 + 1 3, 3 + 1 4, naye mu ntegeera ya Katonda 1 + 1 + 1 + 1 ffe tatujjana kuba kimu. That's unity. Okuzuukira kwatuleeta okuba kimu ne Mukama waffe Yesu. Ekirala kyategeeza nga Christ really bwali mwana wa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kyajjayo okulaga Yesu nga bwali mwana wa Katonda tukisanga mu Baruumi 1:4. Mukama waffe yeebazibwe. Twategeera Bayibuli w'owulira wali mu Yokaana 3:16 Katonda bw'ate bweyagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omu yekka kwabo bonna abamukkiriza baleme okubula babula bafune obulamu obutaggwaawo. Katonda bw'ate bweyagala n'awaayo omwana w'omu wekka. So kituleetera okukakasa nti Yesu ddala mwana wa Katonda. Baruumi 1:4 egamba etya? Romans 1:4. Romans 1:4. Era twasomye Yokaana 3:16 nti Katonda bw'ati bweyagala ensi n'awaayo omwana w'omu wekka. Kati okuzuukira kwa Yesu kutulaga ddala Yesu mwana wa Katonda. Romans 1:4 egambye etya? And declared to be the Son of God with power, according to the Spirit of holiness, by the resurrection from the dead. And declared to be the Son of God with power, according to the Spirit of holiness. Mukama waffe yeebazibwe. Ya declaringwa. Ate bw'ogenda mu Baruumi 10:9 nti yamuzuukiza okuva mu bafu. Mukama waffe yeebazibwe. Declared to be Son of God according to the Holy Spirit.
mukama waffe yeebazibwe. Amen. So bino ebyawandiikibwa okuzuukira kwa Yesu kitukakasiza ddala nti Yesu mwana wa Katonda. And because of resurrection, Yesu yatusuubiza nsigenda kubaleka bwekka, kati ate ngenda kubaleetera mwoyo, kubazindikira mwoyo mutukuvu. Oyo agenda kubeera mu mmwe. He poured the Holy Spirit to the believers. Amen. Acts 2:33 nga tumaliriza tuwumbawumba. Okuzuukira kwa Yesu yabeera naffe nakwana n'agenda mu ggulu n'agamba ngenda basindikira mwoyo mutukuvu. Ekitegeeza kuzuukira kwe kulimu n'okuweebwa mwoyo mutukuvu n'amaamira ku ffe ffenna. Acts 2:23 reads, Him being delivered by the determined purpose and foreknowledge of God, you have taken by lawless hands, have crucified and put to death. Mukama waffe yeebazibwe. Romans 2, Acts 2:33. Oh, 2:33. Therefore, being exalted to the right hand of God, Therefore, n'olwekyo okubanga yaggulumizibwa ng'atudde ku mukono gwa kitaffe ogwa ddyo, and having received from the Father the promise of the Holy Spirit, ng'amaze okufuna ekisuubizo okuva wa kitaawe kw'omwoyo omutukuvu, he poured out this which you now see and hear. kyova olaba yatuyiyira, yatuweereza, yatugabirira kino kye mulaba era kye muwulira. Ffenna twajjuzibwa mwoyo omutukuvu, tujjuzibwa ennimi, twajjuzibwa n'omuliro. Bw'osoma mu Yokaana 16:6. Yokaana 16:6. But because I have said these things to you, sorrow has filled your heart. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I'll send him to you. And when he has come, he will convict the world of sin, and of righteousness, and of judgment. Of sin, because they do not believe in me. Of righteousness, because I go to my Father, and you see me no more. Of judgment, because the ruler of this world is judged. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. But However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. Mukama yeebazibwe. Amen. So okuzuukira kwa Yesu kwatuwa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu. Ne Yesu by'ataatunnyonnyola, Yesu omutukuvu abitunnyonnyola. Njagala kuwayo kanaako okulabirako. Yesu bwe yazibulula amaaso g'omuzibe, teyawonya wa kikulukuto. Tebaali bali kumpi. Yesu bwe baamugamba waliwo omwana bwe baali bagenda okuzuukiza omwana omuwala yali afudde. Mu kkubo we yasinkana ow'ekikulukuto eky'emyaka 12. Naye omuwala teyawona, yalina okutuukayo. Naye mwoyo omutukuvu bw'ajja akola Kampala, same time Kenya, same time America, wonna yamaamira. Ekitaaliwo ku Yesu kyova olaba mu Kaperunawumu bwe yajja yamugamba bw'ati, nange nina be nduumira. Mbagamba musituke ne basituka, mutuule ne batuula, mugende ne bagenda, mukomewo ne bakomawo. Nga gwe kitaffe bw'oli Yesu, naye saagala gw'ojje mu nnyumba wange, tosaanidde okuyingiramu, si bwera. Tuma butumye ekigambo n'omwana agenda kuwona. Nti njagala kugamba ekigambo baali balina kituma, era kituufu Yesu yakituma ne kituukayo, omwana n'awona kwe yennyini essaawa 7. Naye Yesu teyaliiyo. Yesu Lazaalo bwe yafa, bwe yali mulwadde, baamugamba jangu mukwano gwe alwadde. Yesu yali mu mayiro 7, naye yongerayo mayiro endala 7 ze 14. Ne bagamba topapa kujja lwakuba mukwano gwe n'okufa yakoze eki? Yafudde. Kyali kimukakatako okutambula kugenda ewabamaliza asobole okulaba Lazaalo. Naye mwoyo omutukuvu bwe yajja, kati wano ndi mu kwogera, mwe abali Kampala mwoyo omutukuvu mumulina, abali China same time mumulina, abali London bamulina, abali America bamulina, Kigali bamulina, n'ensi yonna. Olw'ensonga ekyo kyatereera yali emu ku benefits ez'okuzuukira. Mukama yeebazibwe. Nga tuwumbawumba kumwe mwenna abakkiriza Yesu ng'omulokozi wammwe, nga mumaze tegeera ekigambo ky'omusalaba, the Holy Spirit is sealed in you, and there is no any means that it can be broken. Kyekyawandiikibwa kyengenda sembyayo,
kiri mu Ephesians chapter 1 verse 11 to 14. Ffenna abakkiriza Katonda twafuna seal. Kati eyo seal togizanyirako bw'emenyeka nnabbi wa Katonda okugizaawo kizibu. Ephesians chapter 1 verse 11 to verse 14 nga mmaliriza alina ekibuuzo ky'otategedde kusinziira mu byatwayogeddemu nsaba okiteekewo. Alina okwebaza, alina revelation endala naawe giteekewo, naye Mukama batuweera omukisa. Ephesians 1:11 to 14 nga bw'onywako ku mazzi aposo. Amiina. In him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things. Njagala okasoma empola nga bw'okatonnyonnyolayo. Sorry? So alakwake tusembayo nako. Ephesians 1:11 to 14. In him also we have obtained an inheritance. Yeah, nsaba otuyambe otuyambeko like omuntu ategeerwa kuba eno ye kyekinyusi kye tusembayo nakyo. Nti mu Yesu Kristo mwe muli okubusika bwaffe. Amiina. Being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Muye mwe muli obusika bwaffe era tuli destined. Tuteekateekeddwa. Oba tuteekateekeddwa, yes. Olw'ensonga y'oyo akola buli kimu okusinziira nga ye bw'ayagala. That we who first trusted in Christ should be to the praise of his glory. In him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Okawulidde? Njagala okajje kasita tumala kumukkiriza, kasita tumala kumunywererako batuwaaki seal. Seal kitegeeza nkusibiddaawo. Bw'ogenda ow'omukyala waaba omukyala n'akwanjulayo mu bazadde n'owaayo by'owaddeyo eyo eba seal. Bw'ojja n'ofuna empeta mu kyaki n'ebeera seal. Oba eyo tewayise nayo. Eyo ebeera seal. Mukama waffe yeebazibwe. So waliwo seal gye twafuna. Mukama waffe yeebazibwe. So saagala munnange gwawuliriza, saagala mwannyinaze, saagala muganda wange omenye seal gy'olina kuyitira mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Okulokoka kwangu kankitereeze bulungi, okulokoka ku bantu abasinga kuzibu nnyo, naye okugwa kwangu nnyo. Naye omuntu agudde ate okumukomyawo mu bulokozi ate kizibu nnyo. Kyova olaba omusajja gwe bayita Judas Iskariyota badeetegeera nsobi ye yeetuga bwetuzi. Abamu tuswala banaakiraba batya nga nze mbulokole, pasita agenda kulowooza mwegayirira, abantu bagenda kugamba ate ekyali kyempagaawaga kiriwa. Buli muntu alina by'ayogera n'amaliriza ng'atidde, naye kuggwa akyayimiridde nywerera ddala. Amen. Waliwo ayagambye nti ekibuuzo yakibuuzizza dda, jjukira naye layini yaffe yakutuseeko ne tuzzaako ekibuuzo tetwakifunye. Kyembadde munnyonnyola. Okay. Somako ebyo batugambyeko leno oluvannyuma owumbewumbe osabire essaala batulinde ku ssaawa 6 ogw'ekiro nga tugenda mu ssaala eggulawo olunaku. Batulinde emisana ku ssaawa 6 lunch hour special. Amiina. N'olwokubiri ku puroguraamu y'abato. Twebaza Katonda olw'okuyiga kuno kwe tuyize, olwa importance z'omusaalaba. Tusomye ebintu bingi. Drolens ne Roger kama abasaasire. Amiina. So ekigambo ky'omusaalaba kiri personal. Buli omu alina okwetikka omusaalaba ogugwe ne tusaanira mu maaso ga Mukama waffe okajjeyo bulungi. Amen. So Savene yesterday n'ey'olwaleero waliwo okwesabira okwa Ssekinnoomu. Amiina. Amen. Nga tuwumbawumba tugenda situla amaloboozi gaffe tusabe Katonda atuyambe, atuwe omwoyo wa Mukama, omwoyo wa Mukama atumaamire byonna bye tukola. Omwoyo wa Mukama atulungamye, ye mubeezi awali ennaku, atukamfatinge tweyongereyo mu lugendo paka amajja ga Mukama waffe Yesu Kristo we ganaatuukira
ne tugenda okumusisinkana wamu ne tusanyukira wamu naye. Haleluya. Amen. Olinawo kyokutuwa ekyandi? Just mbadde njagala kugamba nti nga bw'ogambye the power of the cross, the power of resurrection is personal. Yes. Njagala kugamba kiri bwe kiti nti Yesu n'agamba yenna ayagala kubeera muyigirizibwa wange yeerekereze asitule omusalaba gwe angoberere. Teyagamba tukwate gumu abantu 5. So n'olw'ensonga eyo tugenda kwesabirako. Waliwo obunafu bwe buli ng'owulira we wakumalamu amaanyi. Haleluya. Amen. Ng'ate tetulina kugwamu maanyi yadde okuzirika mu lugendo, tulina kugenda bugenzi forward. Kama mbaya. Amina. Tulina kuba bibya ebiri strong. Amen. So se ebibya ebizirika, ebibya ebimenyeka ate bwe tugwa bwe tusituka. No. So tugenda kusaba Mukama atusindikire omwoyo omutukuvu. Tusaba omwoyo wa Mukama abeere ku bulamu bwaffe. Ebintu bwe tuba n'omwoyo omutukuvu bigenda tugondera. Haleluya. Amen. So situla eddoboozi lyo olunamala okusaba tujja kwatula ebigambo by'ekisa tube nga tukomekereza saviisi yaffe. Amen. Kabaka w'abakabaka tukwebazizza olw'akawungeezi ka leero. Nkwebaza olw'okuyimira Kitange naffe okusomesa n'okutegeera biva Nkwebaza gy'oli olw'okubanga kabaka Mukama w'abakabaka. osindise mwoyo Tukwebaza w'omutukuvu Katonda n'atuyigiriza olw'omwoyo ow'amaanyi, omwoyo omubeezi, omwoyo taata, omwoyo alungamye Mukama, naye olw'omwoyo n'alungamye abaweereza bayi Katonda wange, n'abaweereza wo Mukama, tuba nga tufunye okusomesebwa ku kigambo ky'omusaalaba ayi Katonda wange. okuzuukira Omusaalaba Mukama, kintu kya nkizo okuzuukira nnyo mu kintu bulamu kikulu bwaffe nnyo obw'omulokole era ayi Katonda wazuukira wange. mu bafu Mukama, Tulaba nga naffe tube wazuukira balamu ayi Mukama, kabaka w'abakabaka. wazuukira omulungi Wazuukira nga okutereeza baali ebyawandiikibwa tebasuubira byonna, abaakutta nti oli wazuukira zuukira ayi Katonda wange. okutuyimusa Naye wonna we twali wazuukira ku tulemereddwe, lwaffe, ayi Katonda wazuukira wange. ng'oleseeyo Wazuukira ekibi tube n'obulamu, ng'oleese era tube obulamu nabwo mu mu linnya bujjuvu. ly'omwana wa Yesu. Wazuukira tube n'obutuukirivu, Tukwebaza ayi Mukama, Katonda wange. leka okebere Wazuukira awali obunafu bwonna Mukama tusobole obugyewo, leka okebere okutambula bwe tubadde naawe, tukoowedde Mukama. Mukama Kyetuva watuzzeemu tusaba, ayi amaanyi, Katonda, leka Mukama watuzzeemu amaanyi, watuyimuse ayi Kabaka w'abakabaka. mu ntegeera yaffe Tusabidde sister mu byonna ali byonna brother nga bwe ali tubadde Mukama. tutambula Mukama, Bingi ebituzikiza olumu tubadde mu tutambula lugendo, nga ayi Katonda twekoona, wange. olumu tubadde Bingi tutambula nga ebitujja ku mulamwa tuyimirira, Kabaka olumu tubadde w'abakabaka. tutambula nga Bingi twerekerera, ebireeta obunafu naye ku n'emitima leero gyaffe Mukama n'emitima mu linnya gyaffe, ly'omwana wa Mukama. Yesu Bingi ebituleetera obivaamu, kkiriza ayi okubeera Kabaka naffe Mukama, w'abakabaka. kkiriza Naye okwogera naffe tukusabye Mukama, akawungeezi kkiriza ka leero, okuyimirira Mukama. naffe Mukama, Nti beera kkiriza naffe, okutuyigiriza Mukama, tulungamye, tusobole tunyweze, okutegeera nyweza ky'oyagala, ebigere byaffe, tusobole nyweza okutegeera emitima ky'oyagala gyaffe, tukole Leka Mukama, tukuuma tutya amatu okufa gaffe n'amagombe, ag'omwoyo. kyetuba Jula tusaba gula Mukama, w'amaaso gaffe gala ag'omwoyo, wenzigiza Mukama, amagombe, Kabaka. gala wenzigiza Tubenga amagombe Katonda Mukama, wange. gula wenzigiza eggulu Mukama, Tuli wamu naawe, ng'otuyigiriza Kabaka ebyawandiikibwa byo, Tubenga tukola ng'otufuula nga baana bo bw'oyagala. ddala, Tubenga nga tunywerera mu tutambula kigambo nga kyo, bw'oyagala, nga siiru gye Mukama. watuwanga In the name of esigalako, Jesus. nga temenyese Mukama, Mukama, leka siiru eyo nga ebeere mwoyo ku omutukuvu bulamu abeere naffe Leka, mu Mukama, linnya lya Mukama tubeere waffe siiru, Yesu, omulabe buli wajja tukkirize mu agenda maaso siiru go, ku eri, tukkirize Mukama, ow'ekitiibwa, anywevu. eyo Mu linnya lya siiru Mukama nkulu waffe nnyo Yesu. mu linnya ly'omwana we Tukwebaza Yesu Kristo, Kabaka, leka era Mukama tusabidde bannabwe mwoyo baddeko omutukuvu naffe nga abeere tusaba naffe, Mukama, atuyimuse, omukisa ogutayina atulungamye, buyinike. Eyabo bakoze atuwanirire. ebibyo, ayi Kabaka w'abakabaka. Mukama, nsabira omukyalo oyo, nsabira omusajja oyo, nsabira omuwala oyo, nsabira omuvubuka oyo, nsabira maama ne taata, baviireyo Mukama, yongera okubanyweza mu bulokozi, yongera kubakyusa Mukama, yongera kubayimusa, yongera kubaliisa n'okubanywesa, yongera kubalabirira, yongera kubalwanirira, bagabirire Mukama, bakulaakulanye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka ekigambo ky'omusalaba kibeere ky'amaanyi, kibeere ky'enkizo eri obulamu bw'oyo yenna atuwulidde n'oyo agenda atuwulira. Bazzeemu amaanyi, bayimuse, balwanirire, balokole, yongera kubaagala n'okubatereeza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Tubisabye nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Twebazizza nnyo mwenna ababadde ku mukutu. God bless you so much. Mukama abawe nnyo omukisa. Allen Papas Joy in Dubai. God bless you. Roger in China. Sister Drolens, Sister Alice. God bless you so very much. Sister waffe Olivia Nansamba. Mukama akuwe nnyo omukisa, akuviireyo mu byonna ne mu mbeera gy'olimu. Leka Mukama akuviireyo akulembere. Oli muwanguzi n'okukirawo. Haleluya. Tubeebazizza nnyo. Tumitinge mu ssaawa yaffe. Apostle abalindiridde ku unveiling prayer
a prayer that unveils a new day, the midnight prayer. Tukimanyi kisaala ya nkizo nnyo nnyo togisubwa. Tubaagala nnyo, tubasabira nnyo, Mukama abatukuumire, abatwagalire, mubeere bulungi, mweraba. Amen.